ettaka eriweereddwayo aba BHClara Property Services erigenda okuwangulwa nnamukisa mu mbuutu y’embuutikizi Tinkuuula nga 29 omwezi ogw'ekkumi liisangibwa Mpambire Kibuye mu disitulikiti ey'Mpigi nga liweza obugazi bwa ffuuti 5/10. Okuwangula ekyapa kino olina okugula olupapula lwa Bukedde ku nnusu 10, ojjuza akakonga akali ku muko ogw'okubiri n'okatereka ng'ogenda kujja nako mu mbuutu y'embuutikizi Kavumba kalulu gye kagenda okukwatibwa. Nkola nnyangu nnyo. Ojjuza akakonge mu kapula lwa Bukedde kabira ku muko gwa kubiri n'ojjuzamu ebikukwatako ate n'okatereka bulungi. Ku lunaku olwo Bukedde ffama ng'ejaguza okuweza emyaka 15 omuwanguzi w'ekyapa lwagenda okulangirirwa. Era omuwanguzi walangirirwa e Kavumba ffe nga tumuwa ekyapa kye awo ate nga tumukwata olunaku oluddako oba ennaku ezinaddirira nga tumuleeta butereevu wano Mpambire. Akulira BHClara Herbert Ssenyonga ategeeza nti bawaddeyo ekyapa kino olw'enkolagana ennungi gye balina ne Bukedde ffama. Era nga nyongera okubategeeza abalabi baffe aba Bukedde TV, njagala okubategeeza weewano ewali ettaka lyammwe lye tugenda okubawa Mpambire. Bwe bayita ekibuye abasinga obungi mumanyiiwo era nga njalo bategeeza gula buguzi lupapula lwa Bukedde ofunemu akakonge okajjuzeeko amannyago ennamba ey'essimu omuwanguzi ffe banatwera mu kyuma ali okwetooloola ffe aba BHClara era ffe tujja okulondamu gwe tunaasoma erinnya nga ye muwanguzi w'ekyapa. Mu ngeri y'emu kampuni ekola amata ya Royal Milk Nansana ewagidde enteekateeka ya Bukedde ffama ey'okudduukirira abawuliriza baayo abo mu katanga. Bawaddeyo liita 10 ez'amatanga bagakwasiza. Maneja wa Bukedde ffama Herbert yaweka banda ku dipo yaabwe Nansana. Kitunzi wa Royal Milk Sudais Kirunda agamba nti basanyufu okwegatta ku Bukedde ffama ng'ejja kuza emyaka 15. Bukedde TV, Bukedde Radio, mwatugambye nga tetuyinza kusirika. Bwe kibeera ng'ekigambo kikwata ku muntu wa bulijjo, ng'ate amata ga bulijjo, ng'ate ga muntu wa wansi, na munnayuganda, nga factory ya bannannyini bannayuganda abavubuka. Ekyo kitukwatako nnyo. Kirunda akunze abantu okujjumbira okugula amata ga Royal Milk. Amata gajja tuwa obumu, gatuwa embeera ennungi. Mutuwagire. Maneja Kabanda asiimye abawaddeyo n'asaba abantu abalala okwegatta ku nteekateeka. Bayibuli gyenzikiririzaamu gwe lwa Qur'an egamba nti gwa mukisa omukono ogutoola amini ogugaba okusinga nga okukola ki okutoola. Okuyingira mu mbuutu y'embuutikizi Tinkuuula e Kavumba kwa mutwalo gumu nga abayimbi ne badijja abaamanya baakubeerayo okugattako abaweereza abo aba Bukedde ffama leediyo y'embuutikizi bonna. Patrick Kibirango ne Nuliyati Namagembe be bakusakidde ekkulire lino.